Hello, our dear viewers. We welcome you again on our YouTube channel, Life in Christ. Thank you so much for subscribing, for showing us that love, for being there for us, and more so for watching our videos. Kati olunaku lwaleero tubaleetedde Mami Justin Mugera. Mami Justin Mugera ono abeera n'obubaka obulungi. Abeera n'obubaka obulungi. Nze nabagamba mbaleetera birungi byokka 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 byendabamu eggumba oba bye munsaba bye mbaleetera. Why not? Mbagaliza kirungi. So Mami Justin Mugera gwe mbaleetedde olunaku olwaleero ng'azze okuwooninga gwe omulokole. Azze okubuulira ekibi ekiri mu kumanyiira Katonda. Katonda mumumanyiira mu like in many ways. Era ng'egyo those ways zazze okuba nga akubuulira. Omanyiira otya Katonda? N'ogenda okuweereza ne Mukama n'akulaga ekyokuweereza. Jjukira Katonda ayogera, don't forget that. Naye n'ogamba ekyo sikyagala, njagala kino. Tugeze waliwo churches ezigaba abantu obufumbo nga bagaba bugabi. Mukama n'akulaga omwami n'ogamba oyo mutwala wa, njagala ono. Omwami n'oyimirira n'ogamba nti Mukama yantumye ggwe yakuntumye, naye ng'oyogeza Katonda, amazima ga Katonda nga byonna tebiriiyo. Ebyo n'ebirala bingi bye njagala nkulage Mami Justin ng'ayogera n'ebirala bingi byamenye wansi. Era kkiriza nkulage ka clip kano, hey, osule na bulungi, akunkuumira takumira mpeera weeraba. Tulekere awo abooluganda okumanyiira Katonda. Okimanyi bw'ayinza okukutuga? Nze ndi muweereza wa Mukama, nnyinza okukyusaamu nga bwe njagala. Bwe twogera, ono omukyala takyansaana, nnyinza okukyusaamu ne nfunayo omulala. Owedde, owedde. Mukama waffe yeebazibwe. Tumanyidde Katonda nga tukola ebintu bingi nnyo nnyo nnyo, n'otandika okwogera nga bw'oyagala. Twogeza Katonda. Abalokole tukikola nnyo. Mukama talina ky'agamba ku kasaati ako nti okansigemu. Bwe twogera bwe tutyo, Mukama talina kye yagambye oba towulira buwulizi. Bingi nnyo bye twogera. Mukama no yakundaze. Ebyo bangi nnyo abavubuka babikola, naye kati n'abawala babikola. Bingi nnyo biri common mu bulamu bwaffe ng'abaweereza, mu bulamu bwaffe ng'abakkiriza. Tumanyidde Katonda. Amma mwami wange, Mukama yeebazibwe. Tumanyidde Katonda. N'agamba okukola ekintu, n'agamba nti genda e Masaka obuulire enjiri. Ateeseteese. N'ogamba nti nnaku zino ndi mukoowu nnyo. Kyantuukako. Twalina olukuŋŋaana nga nnya. Nga nnya? Gye twali ku Sande. Kati baatuyita, bali baatugamba dda ne mbivaako. Tukooye nnyo, tukoze nnyo, ennaku ezo zonna omwaka gwakatandika, twali bize. Njagala okuwummulamu. Naye Mukama mulungi, n'ampa message eno. Era namugamba bugambi Musumba Eddie, nja kugenda. Mukama waffe yeebazibwe. Tulina bwe tumanyiridde Katonda. Agenda okukugamba nti genda, ng'alina ky'agenda okukola eri ky'ategese. Agenda okukugamba nti jangu onnoonye ennaku 40, ng'alina ky'alabye. Agenda okukugamba nti nno noonyayo ennaku 3, ng'alina ky'ategese. Nga lwo ky'alaba omulaba okukulumba, ng'alina ekiri gwe ng'ogamba otya? Ha, naye kanzongereyo, nja kusiiba wiiki ejja. Yagamba nti twala olwokusatu, olwokuna n'olwokutaano, n'ogamba otya? Nja kusiiba wiiki ejja. Kumanyiira Katonda. Tumanyidde Katonda mu ngeri zaffe. Mu ngeri zaffe tumumanyidde. Mukama waffe yeebazibwe. Agenda okugamba nti jangu onnoonya ennaku 40 ng'alina ky'alabye. Agenda okugamba nti nno noonyayo ennaku 3 ng'alina ky'ategese, nga lwo ky'alaba omulaba okukulumba, ng'alina ekiri gwe ng'ogamba otya, ha naye kanzongereyo nja kusiiba wiiki ejja. Yagamba nti twala olwokusatu, olwokuna n'olwokutaano, n'ogamba otya nja kusiiba wiiki ejja. Kumanyiira Katonda. Tumanyidde Katonda mu ngeri zaffe, mu ngeri zaffe tumumanyidde. Mukama waffe yeebazibwe. N'otolabikako wakusimbye w'olina okukola, n'otolabika mu kifo ate nga tolina excuse eri awo. Njagala buli lwe tuba n'ekintu, excuse yonna giwe Mukama, kiringa ogiwa omuntu. Ge Mukama ondaba mu maaso go, ndi mulwadde sisobola na kuyimirira. Obuli ekyagamba tya mwana wange tuula nkulaba, oba nja kukuwa ekisa tambula ogende ndi naawe. Ateekwa okubaako kyagamba ky'onootambulira. Buli wakusimbye yenna okukola ky'ayagala okole, tolowooza nti gwe wekka gw'oliwo. Akasanvu gyekali. Kisa kya Katonda gwe okubeera nti akusimbye okukola awo ky'okola. Akusimbye awo nti owandiika birooto by'abantu, kyeyagaliremu. Naye eriyo n'akasanvu akasobola okikola. Gw'okiyita ng'ekitono naye nga kinene. Akutadde mu security, amanyi amafuta ogayina. Banga basikaali mubalabe bayimiridde, ffe tutudde naye asikaali wuuyo ayimiridde n'oli n'oli n'oli, basikaali bayimiridde kubanga mulimu gwabwe agusobola. Tubakubireko mu ngalo. Buli mulimu gwonna gwakuwadde gutwale ng'ekikulu. Mukama yeebaze. Ate teweeraganga, teweeraga. Manya gundi takikoze. Omanye ekitwonoona oluusi. Kati asikaali ono ali wano bw'anaalaba ng'oli atudde nga nanga nange kantuuleko owange, agenderera awo mpola mpola. Lwalumu ng'atandika kumanyiira ng'atuulira ddala. Tebamulaba namulaba, naye andikoze effujjo alikola bulungi nnyo mangu nnyo, tewali ayimiridde alaba. Mukama waffe yeebazibwe. Buli mulimu Mukama gwakuwadde okukola gukole n'omutima gwo gwonna. Saba ekisa, bw'olaba kikendeera saba ekisa. Kyangu nnyo Mukama okusitula n'omanyiira entiisa n'evaawo, ate n'aleeta oli ali asembye ku layini n'amuleeta mu kifo kyo. Kyangu nnyo, kyangu nnyo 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 nnyo. Tovanga ku Katonda kyakutumye, kyakutumye kukola ky'oba olina okukola. Ate tokoppanga kyagambye okukola ky'oba olina okukola nga bw'akigambye. Mukama yeebazibwe. Nga bw'olina okuyimba, yimba nga bw'agamba akuwadde eddoboozi. Tokoppa lya mmere. Mukama waffe yeebazibwe. Buli omu alina amafuta Mukama g'amuwa mu kifo w'amusimbye. Tokoppanga kya munno. Bw'olaba kikunyumira mugambe nge nti Mukama ndaba abantu tebakwatibwako bwe nnyimba, naye nkole ntya? Mpaayo ka tune akalala, kyusa eddoboozi lyange. Mukama waffe yeebazibwe. Kibi nnyo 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 okumanyiira Katonda, kibi nnyo nnyo. Kive omanyiira ani? Dawudi yazinira Mukama n'awa Katonda ekitiibwa, n'akola byonna mu maaso ga Mukama okusanyusa Katonda n'okwetowaza. Omukazi n'agamba nti yii bannange, laba kabaka omulamba. N'amunyooma mu mutima gwe, n'amunyooma. Bangi bajja kukunyooma, bangi tebajja kukutegeera, bangi tebajja kukumanya, naye Katonda akumanyi. Gw'ozinira Mukama akumanyi. Katonda gw'onoonya mwesigwa. Katonda gw'onoonya mulamu. Katonda gw'olina w'amaanyi. Genda mu maaso. 17 Ne bayingiza essanduuko ya Mukama ne bagiteeka mu kifo kyayo wakati mu weema Dawudi gye yali agisimbidde. Dawudi n'awaayo ebiweebwayo ebyokebwa n'ebiweebwayo olw'emirembe mu maaso ga Mukama. Awo Dawudi bwe yali amaze okuwaayo ekiweebwayo ekyokebwa n'ebiweebwayo olw'emirembe, n'asabira abantu omukisa mu linnya lya Mukama, mu linnya lya Mukama ow'eggye. N'agabira abantu bonna, ekibiina kyonna ekya Isirayiri, abasajja n'abakazi, buli muntu omugaati n'omugabo ogw'ennyama n'ekitole eky'ezzabbibu enkalu. Awo abantu bonna ne baddayo buli muntu mu nnyumba ye. Mukama waffe yeebazibwe. Ddala Mukama atugabirireko olwaleero. Amiina. Mukama atugabirireko. Mukama abeeko kyatugabirira. Toyinza kuva mu maaso ga Katonda nga lwonsa. Toyinza kuva mu maaso ga Katonda mu 2025 n'osigala nga bw'oli mu 2026. N'ogenda nga bw'obadde mu 2026. Mukama abeeko by'atugabirira. Mukama abeeko by'atukwasa. Mukama abeeko by'atuwa tuddeyo mu maka gaffe. Mukama abeeko by'atuwa tubirabeko tubikwateko mu linnya erya Yesu. Amen. Olwabiri awo Dawudi n'akomawo okusabira ab'omu nnyumba ye omukisa. Teweerabiranga ab'omu nnyumba yo, nabo obasabiranga omukisa. Era bw'obanga osaba ngoga Mukama n'ab'omu nnyumba yange bawa omukisa, n'ab'omu nnyumba yange mbateeka mu mikono gyo, n'ab'omu nnyumba yange Christina wange Zalwango wange gy'ali, bajjukire Mukama nabo bawa omukisa. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Teekawo erinnya ly'abantu bo bonna. Awo Dawudi n'akomawo okusabira ab'omu nnyumba ye omukisa. Awo Mikali muwala wa Sawulo n'afuluma okusisinkana ne Dawudi, n'ayogera nti, Kabaka wa Isirayiri ng'abadde wa kitiibwa leero! Amukiina. Kabaka wa Isirayiri ng'abadde wa kitiibwa leero, eyeebikkulidde leero mu maaso g'abazaana n'abaddu be, ng'omu ku basajja abataliiko kye bagasa. Wulira nti talina kyagasa. Agamba kabaka Dawudi olw'okuba yazinidde Mukama nti yabadde talina kyagasa, yeebikkulidde mu maaso g'abazaana n'abaddu. Ng'omu ku basajja abataliiko kye bagasa bwe bebikkula nga tebalina nsonyi. N'obanga talina na nsonyi, kiki ky'obadde ofa mbw'ozinira Mukama? Gwe buli ky'okolera Katonda kikole n'omutima gwo gwonna. Ye asiima, ye amanyi buli w'oyita, buli ky'okola akimanyi, buli ky'okola.